Bannakibiina ki FDC 36 abavunaanibwa ogw'obutuju abatwalibwa ekisumu mu ggwanga lya Kenya bakomezeddwa mu kkooti esookerwako e Nakawa wakati mu kkoolo by'ennyimba z'ameenunula. Wano omuwabi wa gavumenti Richard Birivumbuka ategezezza kkooti nga bwe yeetaaga obudde okumaliriza okunoonyereza kwabwe. Bapuliida b'abavunaanwa basabye kkooti omuwabi wa gavumenti asooke okussa mu nkola ebiragiro bya kkooti bye yayisa mu lutuulo olwasembayo. Muno mwalimu okwaya ebintu byonna ebyali bitagenda kukozesebwa ng'obujulizi omuli amasimu, ATM n'ebirala eri ab'enganda z'abakwate. Bano era baategeeza ng'abantu baabwe baatulugunyizibwa mu kukwatibwa kyokka nga tebafuna bujjanjabi. Omulamuzi Andrew Katulubuchi n'alagira omuwabi wa gavumenti okudda mu lutuulo luno ng'alina ebiwandiiko bano kwe bajjanjabirwa. Birivumbuka ategeeza nga batannafuna biragiro bino mu budde okusobola okwetegeka. Newankubadde ono yalimu mu kkooti ng'ebiragiro bino biweebwa ategeezezza nga ye bwe kitamukakatako okujjukira buli kyogeddwa mu kkooti nga buvunaanyizibwa bwa ludda oluwawaabirwa okubaleeteranga ebiragiro ebiweereddwa kkooti basobole okubiyisaamu amaaso. We didn't know what court had ruled. Yes, because we are not supernatural to pick word per word, and therefore for us to comply with any order, it has to be served on us and we read it word per word. Bannamateeka b'abavunaanwa bagamba nti gavumenti ekikola kagenderere ng'enkovu zonna ez'abatuusibwako ziwonye. Kati bano batiisizza nga bagenda okuba gavumenti mu mbuga z'amateeka nga bagivunaana okutyoboola ebiragiro bya kkooti. Singa omuwabi wa gavumenti akomawo n'atunyumiza emboozi ze zimu ng'ennaku z'omwezi 2 Oktoba, tusuubira tujja kusayo okusaba kwaffe kkooti emuholding etuta in contempt. Kino kitabudde Birivumbuka n'ategeeza nga kkooti eno bw'etalina buyinza kuyisa biragiro mu musango guno. This court has no jurisdiction to entertain an application that is likely to go deep into what I would say prosecution evidence. Omulamuzi wa kkooti eno Andrew Katulubuchi akalambidde ng'ebiragiro bye yawa bwe birina okugobererwa. Omusango gwongezeddwayo okutuusa nga 2 omwezi ogujja.